maso Emmanuel Mujebali nsubira amale bulungi nyo tuli ku Uganda lifestyle kwanga tukatu sako buli chimu Rose Construction zekola ya kuzima kuziro musavu munana munana chinana munya savu mwe muchenda mutano Hassan Nduga bamukute bamusibye bamukwade mpindu bya Masaka yabadde aveyo kalisi zo musabo kigambi wati yabadde ava musabo nga ekyade kimute musabe eri kugenda kuloga bamuwaja mabanja maji okuli manerenda bwe amanyikidwa nga mwami kayinja wakayinja wakayinga like that omukulu oyo yamuwola sente emiliyoni ziri 30 mbu yali yamuwola sente zino nga za kuteeka kivuru owekitegeera nga za kuteeka kivuru maaso awo naye sente zino n'atazikola mu kibaitanga taamu egenda Oloko yali afunye omukisa okujoininga NRM yalowooza nti ajja kufuna sente okuva mu NRM n'amaliriza nga ekivuru takitegese bw'atakitegeka sente yaddamu kuzitegedamu n'abakyala ogenda okumaliza ng'obukadde 30 abuseeseza okuva olwo myezi gigenderedde gyonna tuyise mu COVID nga talabika yeekweka wano yeekweka wali bamunoonya abuze bamunoonya talabika ono nga yali asuubidde okufuna sente mu NRM teyazifunayo kubanga yagendako mu 7 track Museveni amala tambula olugendo kilomita 195 nga bagenda esaze mu galambe eyo muwende ebitundu byonna batuukayo ono y'omu kwa abayimbi abakyetabamu era yali amanyi nti amaze okufuna oluwenda oluyingira ewakaguta era bwatyo yayogera ebigambo bingi nnyo ebikankana naye muli nga omanyi nti NRM ejjudde ababaaya abatasaagirwako bwe bakozesa mu kye bali baagalamuko oyo ne bamutanga abala atalina kyabagattako agenda okuddamu okuba amasimu nga tebakyali amukkiriza kusemberawo wali kuntabiro y'ebyenfuna oba okitegeera so bw'atyo n'abeera ng'ali mu kubonaabona n'okuboyaana ono amabanja alina maanji nnyo bloodload w'emmbanja emyezi ena genawuliddeko ate saako n'ono yamukutte ono neyabadde asimatuse n'okusimattuka ssebo bamulumbye ku ekaliisi zeeyo mu ssabo gye basanze abantu abanja abadde bagenza okusamira ne balemesa poliisi okukwata Hassan Nduga oluvannyuma n'ayitamu naye mukuyitamu abadduka dda Kampala poliisi n'emuketta bulungi nnyo ne bamusalirako mu bitundu byawe Masaka era wetogere ali mukanyogoga munda nyonyole ensonga za manirenda zino ne sente z'abandi aziweyo ddyo bukadde 3 n'ezigwamu.